Oluvannyuma la Pulezidenti Museveni yavuddeko okulagira abantu abaliraanye olutobazi awayita emirimu gy'ekitongole ekibunyisa amazzi ekya National Water Ggaba okwamuka ekitundu ekyo obutasukka mwezi gwa musanvu. Abantu batandise okwemenyera amayumba gaabwe. Bano bakudde ebikajja wamu n'amayuni agaali gasimbibwa mu ntobazi nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Kamada Kakooza. Bagamba nti tebayinza kukkiriza abantu b'Essenza mu ntobazi ekikontana n'etteeka ly'obutonde bw'ensi. Twagala okuwulira omulanga gwa Pulezidenti Museveni bwe yali ng'ali mu National Water bwe yagamba Pulezidenti w'eggwanga nti abantu abalima mu ntobazi n'abakolerayo emirimu gyonna gyonna muveeyo nga tezinnawera nga lumu ogw'omusanvu. Bagamba nti amu ku banna ababeera mu ntobazi tebalina kaabuyonjo ekintu ekiteeka obulamu bwabwe mu matigga. Tebalina toyireti ekisooka ate obutaba na toyireti n'ennyumba zennyini ze baazimba bazizimba kumpi na kitoogo. Obulabe bungi nnyo obusobola okubala omugeza ng'obulwadde kolera. Mu nnyumba ezimenyeddwa musangiddwa amasannyalaze nga kino abatuuze bakivumiridde era ne basaba babunyisa amasannyalaze bujja okwetegereza ng'ennyumba kwe basammita. Naye n'abawumeme bayiteko eno toyinza kuddira amasannyalaze n'ogateeka mu bbaati ng'oyina abaana abato. Wakati mu kumenya abatwaliddemu n'omudaala gw'embizzi ogambibwa nti gubadde mukyafu okuzaama. Wabadde basalirawo mbizzi wano ng'era bazirundira eno mu kitoogo naye nazo tuziggyeyo. Ebyo nga biri bitya ab'ekkanisa ya Dimdi Christian Church of God nga bayambibwako emikwano gyabwe okuva mu ggwanga lya America bawadde abatuuze b'ejjoko ya mu Town Council y'e Kasangati mu disitulikiti ebakisa amazzi amayonjo. Oluvannyuma lw'okunoonyeza ne bazuula nga mu kitundu muno temubadde mazzi. Oluzzi olubadde mu kitundu kino olubadde mu mbeera mbi ng'amazzi abatuuze ge beeyambisa n'ebisolo kwe binywa ng'abatuuze basanyukidde nnyo enteekateeka eno ey'okubalowoozaako okufuna amazzi amayonjo. Akulira ekkanisa ya Dimdi Christian Church of God mu Uganda Pastor Yusuf Babatunde asaba abantu okozesa amazzi gano obulungi bagaganyulwemu. Please let's make good use of the water. Amazzi gano tugakozese bulungi. Let's not how do you say, let's not damage it. Leka tuleme kumenya gundi eno. Let's take care of it. Tujirabirire bulungi. It may be free. Eyinza okuba yabwerere. But it costs some people. This is the third water project and we have the first one was at Chijabijo. We already have a church now helping the community. We opened the second one at Chitie. Moses Ntambazinga sentebe ekitundu kinagamba nti olw'abantu abeeyongedde okusenga mitundu bino kibadde kyetaagisa okubafunira amazzi amayonjo era n'alaga essanyu olw'amazzi agabaweereddwa. Tubadde tulinamu bowahole emu era kati tufunye omukisa okubeera nga tufunye bowahole eyongereza ku eyo gye tubadde nayo. Ndi Ssesanga Batta ne David Ssekayombya ku Bukedde TV.